kati ne kimu yatwalo obaka wa sultani na gamanti abalomi bagamye ntibo betegefu nto kulwana bwa baba wangu de mwino babira watu bangu de balino mwino okutibwa sultani yadamu na gamba tekina buzibutino okulwana kubanga ye kyalwanirira atimani eranga gambo obuyinza bwa kwa ala buli nabo tewali ke batya ne kimu eranga sultana gamanti mwetegefu okulwana nabo kona gamati abakulisa tebamutisa kubanga bo baba wa sultani kati sultani ayongera kona gamati temucha emizime ejeba devezu kubanga aba abakulisa yu katonda tabakiriza wabula fe katonda bakiriza ngaba silemu na yabo katonda tabakiriza eranga bagamba tuino bata kwa katonda jaba tuwa mikono jafetu wate tuwa maleo yaba wamanyi na bagamba tuino kuruwana netu wangula abakafi tebaina tuwangula faba wanguza abaina okuwangula eva wakati wa Mustafa ne sultani Mustafa yalaba engeri ki abakusita gye baze nga bamalirifu okulwana n'afunamu okutya kati sultani bwe yakiraba n'agamba Mustafa ndaba otidde ogenda kufuka omukafiri n'amusika n'amugamba tugende awo ne basisinkanira wakati ngengamwe mukiraba ne batandika okufumagana amafumu ne gatandika olutalo ne lutandikira awo nga kigambirwa nti mu lutalo olwo abantu bafiramu bangi sinzira kuta olwaliwo wakati w'abantu abo ababiri abakristaayo n'abasiraamu okumanya nti ekintu ky'obusosoze kibi nnyo naye ate omwami oyo sultaani yalabanga abantu bafa naye yagendanga amaaso nga bagamba mwe mutte abantu mubamalewo tujja kugenda ewa ala tugenda kubanga balamu era tujja kwesangayo ewa ala naye ng'akuutiriza abantu mwe mugende maaso n'okutta Mustafa yagenda maso n'okugamba sultani n'amugamba nti abantu nga bafa nga bagwawo lwaki tetudduka tukirize nti twawanguddwa n'ate sultani nga ye yeyongera okuleeta amagye amalala bali bwe baba amaze okufa ng'aleeta amalala bwe yagenda okulaba n'alaba nga amagye ge gagwako kwe kugamba nti mudduke tuve wano kubanga tulaba ebintu bifuuse bizibu abakristaayo nabo bwe balaba nga abasiraamu badduse ne bagamba abaabo abakafiri batudduseeko kati baddukeko tubate kati awo ne sultani teyali musiru yali yabatega akatego bwe bali badduka n'akuba bomo mubo n'abakubamu amasasi ebiseera ebyo sultani yagamba nti tubate tubamaleyo kubanga obwo abaruumu be teyababalanga ng'ekika oba teyababalanga ng'abantu abava eri katonda bo yababalanga abantu abakulimirwa katonda kati ng'agamba abantu mubate mubamalewo abo bakafiiri naye ku saidi y'abakristaayo era abantu bafa bangi naye ate bwe byagwera sultani nga bamuwangudde nga abaroomi abatukufu nga bebawangudde ekibuga ekyo era nga kyagenda okugwa nga sultani ye awanguddwa sultani yagenda okulaba nga abaroomi oba abakristaayo nga balina amagye mangi kubanga bo baali bangi okusinga abasultani era kyekyavaako sultani okuwangulwa kubanga abaroomi bo baali bangi ddala baali balina amagye mangi ne batasobola okubalwanisa nti babawangule lwekyo olutalo lwagenda okugwa nga sultani bamuwangudde.